Also invite our Honorable Namuga Goreji from Maokola South to lead us in prayer after Honorable Ruta has led us in the anthem. Thank you, sir. Oh, Uganda, may God uphold thee. We live our future in thy hands. Make sure Honorable Ruta leads us, because sometimes people come here and instead of singing, they are talking. Let's humble ourselves for a word of prayer. Heavenly Father, we thank you for this day. We thank you for the gift of life. We thank you for the gift of leadership that you've given unto us. We are here for a reason, we are here for a purpose, and we are here to objectively serve the people of Uganda. We call on the Holy Spirit to help us and guide us as we go through this very important session for the good of this country. In the Lord's name we pray. Amen. Amen. Thank you, Honorable. Please be seated. I would like to appreciate the leaders who are in this place, the leadership of the party, the deputy presidents. Are we okay there? Okay, the leadership of the party that is here, members of parliament, our councillors, LC5, I've seen some LC3s as well. Thank you for coming through today. Today we have a number of issues that we want to address, and we'll be doing that in bits. However, first invite our deputy president from Eastern Uganda, the Honorable John Baptist Nambeshe, who will kick us off. You're welcome. Colleagues, deputy presidents of the respective regions of Uganda, all the dignitaries in your respective capacities, media, ladies and gentlemen, we are blessed this morning to have convened as a party, and allow me inform you that it was in the absence of our principal, who is away on a very important visit, and our major focus and attention in this meeting was about the plight of our people who are rotting in the coolers, who are being illegally arrested and incarcerated. Many of them are in Kitalia. There are even recent cases of those who were released without even charges that would have been preferred upon them known. So this formed a central issue for discussion. And we have resolved that at an appropriate time, we are inviting all the families of these our comrades, and I know we have good Samaritans among us. We even call upon others out there, philanthropists, who can contribute, because these families are in a deplorable state and need assistance. But we still, as a party, unequivocally demand for unconditional release of our people
who have been illegally detained in places known and unknown, because we know of a few who are in Kitale and maybe Makindye, but there are many out there we don't know where they are, and many more continue to be abducted. We still continue to condemn this action is by the sitting government in the strongest terms possible. Second issue is about a retreat which we are yet to have as a party. We have amicably resolved that there is need for a retreat. And you know, rumor about our retreat had already done rounds. NRM even picked it from the grapevine, and they are also talking about theirs. But we had much earlier mooted the idea of our retreat, which we normally hold. We have been regularly holding retreats. So our particular one is soon, and it is next week. You know very well of the controversial issues that are going on in the country, and the one which has actually captured media headlines almost on a daily basis is the controversial issue of the speakership race. For us as a party, the position is very clear. We are united and solidly so. We have not come out to pronounce a common stance, and we want to be unequivocally clear on this. We have not anointed any of the candidates. And by the way, you are not also aware or ever even to predict whether NUPU has a candidate. We may make a surprise. So ours is to make those know who are running to know that National Unity Platform is not merely for rent. We are not merely there to rent support. We are not there to be hired as mercenaries anyway. But we are a party who cherish our values and the norms. And I know in the retreat, after the retreat, we shall have formed a common stand, and we shall come out to inform you. I want to salute you and usher in my colleagues to also address you. Thank you very much. Oh, I got to go. Urumasava olwe Buganda. Banamaulira abali wano njagala kubebaza mbategeeze ni kapate ya National Unity Platform twakava mu lutuula lwaffe ate tubadde nga ensonga ze tukubaganyako ebirowoozo za kulaba nti gavumenti ete abantu baffe abali mu magomero agatali kamu wali agamanyiddwa nga Kitalya oba Makindye naye wali aba basibwa mu bifo byetutumanyi balina okuba kubata akaseera akatali kawala nnyo. Ekyokubiri mumanye nti mukulu waffe president wa party ya National Unity Platform ye Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu tali naffe wano leero olw'okuba ali mu kukyala okwamutwala mu nsi z'ebweru era ajja kuba nga ali naffe mu kaseera akatali kawala. Naye ekyokubiri tusazeewo tubeere ndi tufuna obuyambi nga buva muffe n'abalala abali n'omutima ogw'okuwaayo ogw'obugabirizi tuyambe banaffe amakaka abanaffe bano abali n'abantu baabwe mu makomera abali e Kitalya. Tulina amaka mayitirivu obungi, amaka ga munaffe nga Nubianli Edi Mutwe bonna mubamanyi n'abatali e Kitalya bonna. Era mu kaseera akatali kawala tujja kubayita wano nga abana mawulire family zino tujja kuziyita zijje wano era tubeere nti obuyambi buno bwe tusolooza tutandise leero okusolooza gundi obuyambi obwo kuva muffe namwe abali eyo abalina omutima omugabirizi
Rokuba ebitabo ebitukuvu omuli Bible egamba nti mukama agabirira nnyo oba omukisa aguwa nnyo omukono okulumirwa abalala abali mu bizibu. Kirala ekibe ekigenda mu maaso kwe okubindabinda okuli mu maaso wano mu Uganda kwe kulonda speaker agenda okukulira gundi olukiiko olukulu olwa parliament yokumwe nemu kumi n'omu 11th parliament. Fenga pata ya National Unity Platform tetunaba kutula kusalawo candidate yani olwokuba naffe fenyini tuli bangi tuli nkaaga n'omusoto naye temunaba kuwulira yani wetusimbyewo nga candidate owa bwa speaker bwa parliament. Kale muleme kutulowoozeza nti ffe tuli awo nga bijanjaalo oba binyuwa byakula buguzi tuwagire abalala omulimu nabali abatulugunya bagundi bapata eri mu buyinza. So akaseera koona tugenda kubeera n'olusiriko olw'ennaku eziwera tugendeko ku nnaku satu naye ennaku tetunaba kusalawo naye olusiriko olwo luli lwa wiiki ejja. Ekifo tujja kubategeeza mu lusiriko olwo mwetugenda kusalirawo ani kwetuyiyeeko amafuta obwasipiika n'omumyuka we olwokuba abaagala okumumyuka nabo bayitirivu obungi. Mwebale nnyo banange okumpuliriza akato akakisa njagala kukawa abaanange nga ntandise n'omunamasaka Martha Kipo. Thank you, Comrade Honorable Nandesha, for headlining this press conference. Colleague Madam Deputy President from Western Uganda, colleagues, members of Parliament, party leaders, ladies and gentlemen, just briefly to re-echo the key issues of our media briefing this week. Yesterday was Passion Sunday, and today we officially begin the Holy Week. And as a party, we did agree to dedicate this week not only in memory of a suffering Christ, but also in memory of our suffering colleagues, because we know for a fact that they are innocent colleagues suffering at the hands of a thirsty dictatorship. So we invite the country to join NUP in remembering the slain colleagues, those detained and innocent. We even assume that perhaps the government has some evidence of some people being guilty of some actions. We want to see these colleagues in court, assuming they are guilty of any offense. So we invite the country to join us this whole week to offer support and prayer to colleagues suffering in illegal detention, those being maimed in various places, those buried, and families not aware. We are dedicating this week to these colleagues and invite religious leaders to hold special prayers wherever they will be this week, and especially on Easter Sunday to pray to our colleagues. On Friday, those who go for Juma prayers, to pray for our colleagues suffering illegally in detention, and demand that justice be done to these colleagues. Lastly, again echoing what Comrade said, as NUP, we are not observers in national politics. We are not escorts in parliament. We are very much interested in who becomes Speaker of the 11th Parliament. This should be stated clearly. We are very much interested, and we can assure the country that we shall determine the next Speaker, directly or indirectly. So make no mistake, we are not anybody's escorts, we are not anybody's really foot soldiers for Speaker. We want to determine, and we shall determine the Speaker.
So we invite NUP supporters, NUP members, elected leaders to walk with us this journey and the treaty. We shall generate consensus on how best our opinion shall form on who becomes the Speaker of Parliament. We do not belong to NRM, so we are not under an obligation. We are not being compelled, we are not being forced, we are not being cajoled to support anybody other than one that the party shall determine going forward. I'm very sure in due course, the party top admin, the SG, will guide us on how we are going to undertake this week in support of the suffering families of our abducted colleagues and also supporting revenue that we can master. So to countrymen and women, this week, in prayer, in support, in demand, especially for the release and unconditional release, hopefully when on Sunday we commemorate the risen Christ, the soul of the dead regime shall also rise and set our people free. We demand that when on Sunday Christ rises, this country shall rise, and the dead soul of the government too rises and set free our peoples. I thank you. Can I invite my sister from Western Uganda to share with us where the sun sets? Honorable Uganda. Uganda. The Honorable Nambeshe did speak very fluent Uganda, and I never wanted to allude to what he said. Shut your voice. Okay, very briefly, in a minute, ma'am. Sorry. Njagadde kukumiza bigambo bya munange nti tusinkanye nga baka ba parliament n'abakulembeze b'ekibiina abalala okwogera ku nsonga ennyingi ezigenda mu maaso mu Uganda okusinga ezikwata ku bannaffe abakyabuzibwawo mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo n'ewange Masaka wiiki eno era webaakutteyo kyebadde sibagambye mu lunyanyimbe baadde bakubeera efamile zaabwe babaweeke babawo bata abantu baabwe. So mu kikwata bantu mulimu n'abanoonyezaamu ebyenfuna mu mbeera egenda mu maaso. Sabbiiti eyo tugiwaddeyo mu ngeri ey'enjawulo okusabira n'okubanja abantu baffe abakyakuumiddweyo mu buduukulu bateebwe watali kwekwasa nsonga yonna. Mukimanyi bulungi nga bannamawulire mmanyi mugoberera n'eggwanga ligoberera, waliwo abazze bateebwa naye nga basulima busuuli bwabwe. Tewali musango gwali gubakuddibwako n'akamu gonna. Balwadde, basiddwako ebisago. So tulinze batunnyonnyola baali babakutte nti baba bavunaana musango ki, n'ekibonerezo kye babadde basavinga gye babadde kibadde kirowoolezo kyaki, wabadde ng'abali mu kuwa ekibonerezo abantu abo. Tuwaddeyo wiiki eno okusabira abantu abo abanaagenda mu ssaala eza Jjuma, Lwokutaano, Lwomukaaga, ku Sande, ku Easter, okusabira abantu baffe ne famire zaabwe. Abaana bangi aba famire zino abalina okudda ku masomero, tebasobola kudda ku masomero kubanga bakadde baabwe bali mu makomera, tebamanyi gye bali abalala. So n'olwekyo nga tujjukira okubonaabona kwa Mukama waffe mu ssabbiiti eno entukuvu, tujjukirako n'obonaabona kw'abantu baffe abatalina musango naye abanoonya obwenkanya mu nsi yaabwe. Era nga tusaba nti Mukama waffe nga tujjukira ng'azuukira ku Sande n'omutima omubi gunaazuukira ne gufuka omutima omulungi ogwa gavumenti eno eyabasibira mu mbwa, kyekireese wano okubanja n'okusaba abantu baffe batiibwe. Oboolyawo omutima ogw'okukola ebikolwa eby'ekisa n'ebyobutegeevu mu ssabbiiti eno, abasiraamu bwa baneetunula mu ndabirwamu ne beetunuulira ne batunula ne mu maaso gaabwe ne batya abantu baffe ne tuwali ensonga yonna gye babavunaana. N'ekisembayo okutegeeza eggwanga nti nga NUP tugoberera ensonga enkulu ennyo mu Paalamenti eya Sipiika. Singa ow'eddoboozi eddene yakulembera, singa eŋŋanga yeekulembera ebinyonyi, naye osobola okusanga enkambo ng'egoba eŋŋanga oba empaaba. Nuupu kubanga terina kyeyogera
nyo mundoboze dene kusonga speaker tisigrant tuyina ako bwita avu tukoberera ya tujja kweta ba nyo ddala mukusalawo anisika wa parliament tujja kutegeeza ekwanga batuvudde mu lusirika lwaffe olw'enkizo olujja okubalawo sabiiti ejja nga bamemba ba parliament ekibiina kyaffe tujja kukkaanya kukyokkola kubanga sipiika wa parliament eddako sipiika asalawo ebintu bingi nnyo tugenda kirekera balala tujja kukyetabamu tujja kukibeeramu tujja kusalawo twali kubuusabuusa bwe tunaasalawo ejja okubeera sipiika wa parliament obaolyawo ojja kuvaamu mu kuffe abaka wa parliament abali e UP sirowooza nti abaka bakuvaganya mu parliament banafu obwenkani ddaawo nti kuli muno omu asobola kuvuganya ekya sipiika tweyanziza nnyo madamu Jolly Mugisha from Eastern Uganda, Deputy President from Eastern Uganda, kindly come and address us on matters from where the sun sets. Thank you very much, members of the press, my colleagues, the leaders of NUP, ladies and gentlemen. I probably need to put what he has just said in Winyankore for the sake of Western Uganda, because most of us in that side, we don't speak a lot of Uganda, and I start with the speaker. You know, it has been everywhere. We have very many FM radios in Western Uganda, right from Kisoro to Kiryandongo. And the issue is, who is going to be the Speaker of Parliament? Why aren't you people in NUP, why aren't you sponsoring a candidate? I want to inform the world, including my Western Uganda, that NUP in Kechibina, Bajenziba and Jevachigamba, NUP in Kechibina, Einavantu, Einavashomire, Einavete Jereze, Einavin Experience, kandi Kokuba Chigambaje, Echibinachirion Chizomu Chiko, Uguayetua Retreat, Sharamu, Urabe Speaker. Chama ni chetengesa ekibiina kitu ekya National Unity Platform nkireta speak nkimureta dero nayibemera Uganda yona. Having said that, I want to echo what my friends have said. Many people think that in Western Uganda that all is well, but I want to strongly condemn government and its institutions for illegally detaining our people. Right now, as we speak, our coordinator from Richiga, the one called Mutambuka Tugasingwa, is in court. He has been in detention for 2 weeks, and today they are taking him to court. They raided his office and took our registers and took our t-shirts and all those other materials which we had, the membership cards and so on. And yet, NUP is a registered political party. The law says that political parties are supposed to operate in Uganda. So I want to add my voice to the members to call upon government to respect its members. We are Ugandans and we need respect. Number two, I want to add my voice to call upon other Ugandans. Not only from Uganda here, because there are, I've already mentioned that there are families whose people who are in prison. I want to call upon Ugandans to come in and support us. We have dedicated this day to the suffering Ugandans. Please come and suffer with us. Contribute food. If you were able to contribute food for COVID and then it was stolen by government, why don't you join us? Contribute food, contribute money for those families whose heads are in detention, are in cells, have been killed. And in fact, I think it is very important at this juncture that we stand up, all of us, and remember all those people who have either died and others are suffering from the detention centers. Help them, oh God. Please take a seat. Finally, I have some good news from Western Uganda, which I want you to share. Yes, just yesterday, we have embarked on a program
that is supposed to build the party in post-primary institutions. It is only over the week that we are able to get a guild president, you know, from one of the universities who is our very own as an NUP member. So that is one of the good news I have to share. I thank you so much, those who have helped us and who have helped our candidate, and I want to assure you that Western Uganda is NUP. I'm told we have not finished. Can I invite the SG to conclude our meeting? Thank you very much, Mama. People power! Our power! Our power! People power! NUP! Everywhere! Everywhere! NUP! People power! Our power! Thank you so much, comrades, and thank you so much, Deputy Presidents and Honorable Members of Parliament, other leaders, councillors. First of all, I want to say that as NUP, we want to reiterate that we have not yet moved on, as the regime is desperately trying to make us move on. As our president has been saying, Devinagwa, we are still continuing to demand for fairness, for equal opportunities, and for justice. Firstly, for, of course, our stolen election, as we all know, the public court is still sitting. The public court is still sitting, and we want to appreciate all leaders at different levels. Abagenda maso n'okutuuza kkooti z'abantu. Really appreciate them. Those activities which you see in different areas eventually will culminate into the tipping over. So we need to make that clear and make sure that these ideas by the regime to try and divert us and to try and show we have moved on are not true, and they will certainly fail. But also, the fact that our people continue to be arrested, our people continue to be abducted. In Mukono last week, they abducted some people. Of course, like Madam Deputy President from Western Uganda did indicate in Usheshe, in Ibanda, and other places, our people continue to be abducted. Very many Ugandans, our leaders in Busia and other border districts have had to go into exile. They are not able to return to Uganda because they are being looked for. There are very many mobilizers of NUP who have not gone to their homes for a long time because they are being looked for. There have been attempts to kidnap some of our people and those who have been able to escape. You also, our chairman was attacked. There was an attempt on getting him. There's another gentleman who was nearly kidnapped 2 days ago, and he had to flee from his home. So we continue to condemn these actions, which are not only illegal and unconstitutional, but also shameful to our country. Maybe the other second last point I want to talk about is to inform the nation. Our president did put out a statement about the conditions at Kitalia government prison. Our people are crying out because of the conditions in prison. The conditions are terrible. We've gone to see them on two occasions, and many of them are complaining of being sick and not able to get proper medical attention. Many of them have developed skin diseases. Others have to suffer with bed bugs, fleas, and all other things. Maybe the others, some of these will be telling us those details. But we want to really say that apart from the fact that they are there illegally, even the conditions there are not fit for human beings. And so we want to condemn that in the strongest terms possible. And you know, say that this operation must come to an end. Finally, Deputy Presidents have already indicated that we are dedicating this week as NUP to our comrades who are missing, those who are in prison, and we want, beginning today, all Ugandans who have the ability to come in and support,
We want the families of these people to be able to have a good Easter, even when their loved ones are away or they are missing, but we want to make sure that we assist them in one way or the other. So between today and Wednesday, we are going to be receiving, and the Madam Deputy Secretary General, Honorable Aisha Kawanda, is in charge of that activity. She will, please give her a hand clap. Yeah. She will be in charge of getting, we're going to have a desk here. Those who have food items, other household items, we kindly request you to bring them, and then we are going to distribute them to the families of our missing people so that we share this Easter weekend with them and continue to support them. But I appreciate all Ugandans who have continued to help our people, those who are in hospitals, those who are missing. We continue to receive support. Sometimes they're supported directly and sometimes through the secretariat, and we continue to appreciate you for that. Kangezeko, mbogile Muganda. Chisoka, government, egeza kwenye ukulabati, binebio kudulu, nubu wangu ziwafe, tumifa hako. Ela, nga president wafe waze, tukuli ila, abatu lunga mia, tebina kwa. Picha wanja, ubu wangu ziwafe, na yate tucha wanja na abantu wafe, abaku watitua, betutamani maitile. Ichoku hili, kwebaza abakule meze wafe wona, abakena maso, n'okukola ebintu eby'enjawulo mu kugaana obubbi n'okunyigirizibwa okw'abantu baffe n'okukwatibwa. Era wano we twebaliza abakulembeze baffe ba MP, ba kansala n'abalala bonna abagenda mu maaso n'okutuuza kkooti ey'abantu mu bitundu eby'enjawulo mu ggwanga. Ensonga eyokusatu, njogedde ku mbeera eri ekitalya gye basibidde abantu baffe. Namakomera amalala, ekigo n'awalala. Embeera mbi nnyo, era abantu baffe beemulugunya ku nsonga ez'enjawulo. Pulezidenti waffe gyebuvuddeko awo yafulumiza ekiwandiiko ekiraga embeera abantu baffe gye batambuliramu ng'ebyobujanjabi tebiriiyo, tebakkirizibwa. Ne bw'otwalayo ekitabo ekikwata ku politics oba ekikwata ku ya Mukama Katonda okuyambako n'ataasa eggwanga lyaffe, naye okusingira ddala tusabira abantu baffe be tutamanyi wagye bali oba abo gavumenti beyatwala netwala ekitalya n'amakomera amalala. Era tusaba abantu bonna abasobola okwenyigiramu muveeyo muleete ebintu ebikozesebwa awaka n'ebirala bwe bityo, tugenda kulaba nga tudduukirira famili z'abantu abo abali eyo mu bikumi kubanga bangi nnyo, tugezeeko okubayamba nabo tulabe nti Pasika bafunako kye balya ate famili zaabwe basobole ozimirizaako. Mwebalinnyo. Thank you. Somebody left their ring here. Is it your wedding ring? It is yours. It is yours. Okay, we, like colleague leaders have expressed these issues that are still very important that we don't want to move away from. There's lots of diversions that are happening, but we think that certain critical issues have yet to be addressed and we are not going to abandon them. I'll give you an example for as one of those things that are happening. You have been seeing petitions all over the place, and when you look at the number of these petitions, many of them don't hold water. Many of them have very little. In fact, we are looking forward to making some money through costs and so on. But we are very convinced this is one of those diversions, because everybody now is talking about petitions, speakership rates, and so on. And yes, these things are important, you know. Our lawyers are handling the petitions because that's important. And the speakership race, you have been told, we are going to have a retreat as a parliamentary caucus and discuss this matter. But you see, we still think there's critical issues. Our people are still being abducted, including this morning. And we don't want the conversation to go away from that. Our people are rooting in Chitalia and all these different places. We don't want the conversation
to go away from that. Mr. Museveni and his people want the conversation to go away from that, such that drones keep abducting our people, doing whatever they want, and then everybody is talking about petition, speaker, and so on. We don't think it's that way. So there are some comrades I'm going to invite, whatever nafe, many of Twitter. Abamu bakavachitalia chiko, abamu bali bawambidwa, batuitiremu mangu mangu, kumbera ezibadde yeri kumanga nga bwe tugamba, fe tukyali ku nsonga semasonga. Waliwo abagezaako tujja ku mulamwa, abagezaako okuteekawo diversions nga bwe mbabuulidde. The petition Z, you know, petition Z, oh yes. Wizidi, nainga wibagambe nti, ezisinga bozi somamu, muna itezidi mugumba. Na ye, bagala katibuyo mwabe, nainga yogena ku petition Z, mauli le petition Z ya chingenda maso, speakership race, ne bilala, minu wala bantu wa fe, bawa ambibwa, batu lugu njizibwa, banubi nandi edimu tuwe, dan maji kinaba lala, bafu ndira, e chitalia, awatali musango, so fetuga mbanti, insonga zino, tuwa gala esira, tuhise kusonga zino. Abantu wa fe, abawambibwa, ebajjala ne bazikulamu amaaso ne bagayiwa ne bapakubaakuba kati munnage eggwanga tekikyayogera ku bintu ebyo. Byoba yogera ku petition zi speaker biki biki ffe tugamba nedda. Twagala tukomewo ku mulamwa guno. So genda kuyita abamu ku bannaffe abamu bakava mu makomera ekitali abatubuulire embeera eriyo. Embeera yenyamiza. Abalala babadde kigo, abalala baabawamba ne babatulugunya. So twagala eno ensonga tukiremereko paka paka kubanga tujja kuba tuli eri tukwogera ku bya petitions tukwogera ku bya speaker eno Museveni nga bwawamba abantu bwabatulugunya n'okubatta babatte nga tetukyali ku nsonga zino. Ngenda kuyita omukulu wayitibwa Neto. Neto plan. Neto yakava kitalya bamuwamba ne bamutulugunya ne bamutwala ekitalya juzi bwe twali tugenzeeyo twamusangayo agenda tuwulira ku mbeera eri ekitalya kubanga abasibe nabo okusookera ddala baliyo sinti bazza omusango gwonna naye olini bwabanga musibe aba alina rights rights ezirina okuweebwa ekitiibwa si kyekiri ekitale. So Neto mutakiite mubiri agenda tuyitiramu kiki ekiri ekitale gyabadde yanza musebo nyongera okulamusa ku bammemba bonna n'abakulembeze ba national unity bamemba bonna n'abakulembeze ba National Unity Platform na buli omu ali wano okusaamu ekitiibwa era nga okusookera ddala kulwa bannaffe tusiima engeri bannayuganda gye babaddewo nga bagezaako okuba nga babeerawo naffe mu mbeera embi n'okuba nga babanja okuba nga tufuna obwenkanya n'okuba nga tuva mu makomera gye tubadde tukuulira ekitali kati awo wennyini ndowooza kantandike ku nsonga y'ekitalya. Embeera eri ekitalya mbeera yennyamiza. Kitalya eringa geyeena. Abantu batwalibwa eyo okusookera ddala abantu bangi abali ekitalya. Babaleeta mu bungi ng'abasibe balinda mu bibiri n'okwambuka waggulu. Wiiki ne baleeta abantu emirundi egiwera. Ekifo kiri overcrowded nti abantu babapanga nga mirambo. Enoteka omutwe munateka omutwe gwenda namiro omulala omutwe na kugamba mwe bakangoma okutaddeka amagulu nawe okutaddeka amagulu baba bapanze mulayini bwe batyo nti omuntu ajja n'abapanga abanga apanga emigugu na batuuka n'okulumya munnaffe omu ne bamukuba ensingo yali yafunako obuzibu ng'afuna akabenje yagezaako okunyinyula nti embeera eno erimu okunyigiriza ndi mulwadde nina obuzibu omukulembeze wa woodi obagwanyisa alapi engeri y'okujjanga asambasamba munywero kuba mwebakira kagongogongo tosobola kwebaka nti weekyuse bulungi webakira ku ludda bwoti paka budde kukya mu mbeera eyo ng'ensekere zibaluma mukera ku makya nga mwetakula abantu bisaba abantu enjwadde ezisinga eri zenjwadde z'ensusu abantu ensusu zaabwe mbi muyinza okugamba balwadde ba kisipi so mu mbeera eyo abantu babeera beetakulatakula buli kaseera kati nga bw'ogattako ensonga y'okuba nti ekitali amazzi waliyo ekizibu ky'amazzi amazzi tegamala kintu ekyo kiviiriddeko nnyo obukyafu n'endwadde okusaasaana endwadde nga otandikidde kwezeeza ensusu
chomutaba dukane njala yeta kula akasera ko kuja wakati ukande wabaita ukende kuja temufu na mazira naba mungalo ngumalo kuja mere yo senunji naba singe bijanjalo sibirunji abantu banje waine ndo atengeza alusa abantu bage ndio ndo atezabe alusa ko tadaba sinu ndo atendala yeta bafuna buyambi. Gachanwe nesonga ya mazi omuntu mumaloko ya bomutyo nga mwanje tazo kwenda okweta uza kova okweta asanga abantu toyi bazikolanga za flashinga zonzungu nete muli mazi bapa tobulobo akalobo basala chupa ya renzori kugamba ni wako akalobo akagenda mungata mpeke emu na chitundu akati yako musimba laini kuba mbari ya wanamukisa wafuna mkiso mkendo kweta asamu emanju oba mulatwe oba toilets kati omuntu adukana lubuto lumuluma mamu adeta mpeke mna chitumbi teba kiliza yo tissues tissues generally tebazi kiliza mboa gamba fila atu gamba ntizibolo kinga siwe okuwanga toilets zizi mikia ya songa wachi tebazi kiliza oko ogatako maski maski tebazikiriza ogato utambala utambala tebukirizibwa so embera yokusasanya birote ekitabya nyangu nyo nyo buli muntu abera ku risk yokubanga afuna birote byatategero bali atagena nabyo nokusingira ddala kya abantu abalyo tebalina musango so kwati kwake notuke ekitabya obona abona abatali musango nokufuna birote kati mbanya kya nyonyola amaza kugema kwa kabila matono kwa ino kwe rongose za kongo mazoko yamba ato ina no kuiwa yoga flash nge teka ina mulimu kwe kakola suwi na nsoke yo mujitakela kurungi teka ina mulimu kwe kakola so wovao omutu aveyo afunya kakisa afunya utuzi kwa naba agenda veyo mga mchafu teye rongose za kurungi nungla la agenda okuta wo mtu wafafunila wo mwate ndoza zwangi sobazi UTI bogenda mutwaliro embera yayo sinungi abantu bulikana ku muwode y'abantu nga bibiri abiri balondamu abantu mukaga abo kuwandika menti be bali obubya nnyo kubanga ekitalya omuntu obeeraawo nga mulina munno oba oli atambula ogenda okwesanga nga yeeyonoonedde olw'ensonga nti waliyo ekirwadde ky'ekiddukano oba outbreak ya diarrhea ate nga obujjanjabi bo bufute li bujanja ye chitalia so wele yo nobona wana bana fembela jebali mjatua wale semu chikati teba mani na wo chichi ndako jebali kubawe tuwa vite yo na woje limu bana fembe tuwa sanga yo chitalia wali ya bantubanji bivako hata kukumisango jobu kwa fila bivako wamba nilavantu wame teba mani bivako hatiwa kusango sango ulala utali mungsa wanavali chitalia so kwa video nga nga nafabu nga nubia ndiwa edi mutema mbogo ngogo nchilwande chetiduka na chituse mwadi yawe nilwande vila levye chitalia waliye nwadeze chituka no uchafu kwa kama vena kari bilote tingila kubuchafu orenso nga chiteli mazi ataba nduamba iso winga wagenze mungundi mmediko wadi kwa yomu nafo yogewa kubensingo ya mtuka yomu kwa sawo na mungu kubempipili na mugamba mwabantu wakubiwa ili mkusungwa nyo tukakoye ila mwana avayu gataya mbidwa uwe chitalia yehova mradewa sirimu otuka nusawa makerenda gonga kibasura kuwa makerenda mbogena na kuwa waka kujako ni wakama umutajia kuwa wadi doktor kuya mbaka jaga kuwa na yete tewaka kuwa muna ila chitalia abantu wa singa wa giving up wabaina yosonga zebirande yewama nyati wali mkasera kukufa yewali ndajire wanafa kuwate wali suvi tofuna mkisa kuiziganya kubantu bo kubanyonyola kiriwo bakujja ku makenda go ate ova ku makenda go bakwisiki ya amanyi nechi ala fiwodia fejetwali mu go kwa accessing esimu kikweta gisa emitwali etano atenga gubera mkisa jomuto akusa ku musirikale oyino mu emitwali ebiri omusirikale omutuka ko nawe no mu emitwali ebiri achoruba nyuma msika ina kufunile simu nga ya mutwalo kumuku dakika mbili atenga na vyo waluwa busobozi wa kutu usayo wa asengo utade mazo sente ni chigana so abantu banje na mwira onga ino mtu wogota laba
wechitali abasinga yo bavubuka na dalaba wagizi ba national unity platform oba people power bebasinga obungi bababuza babwe batu arrange batu panga okusinzira ku charges neogenda uli atoa singa kugamba bamukwata yamba de t-shirt bamukwata kwa mwagizi wa popi bamukwata kwa belanga ali mu campaign bamukwata ne bamwambaza akakofira so mwela mwenye mbela ngatuka nafuna mkisa mtu okutegera nti oli kitalya atenga ne wobo vayo tebakiriza kuvayo nti oba omuntu akwate namba y'essimu ogitambuze sobole okutegeeza abantu be baba chekinga ne bakakasa nti no tewali kyofumye nakyo so mbela eri kitalya yonga ye yungula amaziga twalese bannaffe bannubya ndiba edimute badani majigi abogedde okubeera abennyamivu n'essuubi litandise okubaggwamu balinga abalowooza nti kati essaawa eno baasiranga ti ate ffe tugenzeeyo ne tusobola okuvaayo ne tubalekayo bo tebamanyi gire banajja mu kkooti tebamanyi gire banafuna bwenkanya so ekyonga kyo kiri mu bato kyalinga nga kwogasa ebirwadde ebyo ssenyiga bukyafu bula lyamazzi embeera mbi omuntu agamba nti ava mu geyena nga ava kitalya aba ategeeza nti ava mu geyena nga kwotadde okwo bintu bingi twatumanyi nti embeera ezimu zikoma mu basirikale ba poliisi naye n'abasirikale ba prisoni babbi bali mu bayaali twali tuva ekitalya ne tusayine nga buli omu akasente koba wajja nako okwasayininga obe ng'ofulumayo n'ebintu bye ebikwatako oba katugambe biwandiiko waleti ne tusayininga bulungi ebintu byaffe n'olutuka abweru awatali kamera abasirikale bakukwata sente ezo ne bazitoolako nibagamba nti otomatikale oyabera soga nasobola okukwatako abasirikale omu kuba baali babiife abakola ku nsonga zaffe nga tufuluma era naffe baali batugyeko sente zaffe naye ologezaako kayana ennyo ne basobola okutuddizayo kaataawo olukumi olukumi ife abakayana abagezaako tekyatumalira neera bwe twali tufuluma twategeeza ttiimu yali etukimye ne batuyambako okubanja sente zaffe zaali zisigadde omusirikale omu alina ennamba eri emu njagala mba edita ebizizina eno kubanga byonna bwe butali bwenkanya okugenda mu maaso ennamba eri emu 32 95 erinnya eryali ku saati ye liri tetanyiti n'omusirikale omulala ayitibwa uma ekintu ekyo kyatutuukako naye nkyogera kubanga kituuka ku bantu bangi nga tetumanyi so twetaaga embeera ey'amaanyi twetaaga otunuuliza amaaso ekitalya n'amakomera amalala tegere ekyo abantu baliyo babonaabona ne bwovaayo akatono okwanditamisenako ate bakakugjako kuba toyinza bbanga wateekayo mumitwalo gy'ebiri ate ne bakwako okuma ekitundu ate ogenda wale olina okutambula so byaddala ku basirikale si bonna naye abamu kyova nti nagezaako nasobola okukwata amanya gaabo abeeyisa obubi kuba si buli musirikale kitalya nti abadde yeyisa bubi enamba eri emu 32 95 amanya kuliko petanyiti omukyala yali auma so kaakati mpozika nga nyongera okugatta ku mulanga nti twongere okubanja bannaffe bali kitalya tebalina musango essuubi lyabwe liri gye tuli gye tweyongera okubanja n'okuyita mu ngeri zonna ezisoboka okuba nga bateebwa nga bafuna obwenkanya kiba kibayamba kuba famiri zaabwe zibalindiridde bingi ebiri mu kusiraana nga tebaliwo ate nga nabo gye bali basiraana waliwo obusobozi bw'okufuna okukomyawo abantu nga balwadde oba okuvaayo n'emirambo okuba ekitalya waliyo mmokyale era boofa bagamba bo bakola bukozi ripooti tewali mbeera nti bagenda kutya kubeera eri omuntu yali afiira mu weedi yaffe nga tulaba kamera nga mwerine nga tewali musirikale asobola kujja kuyamba so ekitalya buli muntu asobola okufiirayo awatali kuyambibwa kati zira ku nsonga y'okuwambibwa kwange nali sayidizaawo okumpi kwa kashiya nga ndi mukola emirimu gyange nina byenali nvaako okukwasaganya baayita mu munnange gwe nalowooza nti munnange oba bulijjo gwe manyinga nti mukwano gwange ye muntu eyampaayo naye nga ku nsonga eyo taliomu abantu bangi kyasobola abantu abawaayo abantu bangi era
nasobola kuzura kojeko yo waliwo nabalala bagezaako banga batu wayo kwae batu kwata bakulaga nti baba kuina ko information nyingi ngateva muhango za njawulo ebintu ebyo tebera bituufu information jaba kuina ko yaddala kwekutegeera nti oba obeera wano otambula bwoti gundi munno so kati bakwata ne bakuba ne bakuteeka mu mmotoka eyo era ogenda otuuka nga tokyategeera nze bankwatirako akashia ne bankuba kubaera basooka kunkubirao nga tebannantekako mpimu era twayingira mu mmotoka bankubira ddala nnyo ne bankosa okutu ne saidi zeeno nze mbadde nga sikyasobola kulya yadde okwayuya abampulira obulumi obw'amaanyi nakati essaawa zino eno nkyali ku treatment bansijanjaba okutu bakebera muddwaliro nga kulimu amasira n'amabwa bankubanga bambuuza kwemu ku nkolagana yange n'abantu ba National Unity Platform n'okubuuza biki bye tupanga wamu n'okubanga bankuba nzikirize ebyo bye baagala nzikirize nti twagala okutabangula eggwanga okugyako Museveni nga bagamba nti twagala okwokya ekibuga tubabuulire tulipanga tutya bani bwe tupulaninga nabo bani abatuwa ssente ebintu byesimanyiko mayitire oba byesimanyiko nitwena amagulu embeera gye batuyisamu naye nga embeera ali yakutulugunyizibwa nga byonna byonna kukubuuza kukkiriza buli kimu n'okubuuza amanyako byonna we batandikira okwogera naawe nga zibeera kibooko bankuba okuva nga bankwata ekiro nga bantuusizza eri nenkeera ku makya nga tebannandeetaku nteeka ku CBS naye nga olumi gwali gw'amaanyi we nayitamu okwana kati mpita mbulumi obw'amaanyi omuntu yali alumiddwa ku matu asobola omanya kikyempulira munda kuba sirina mirembe ebigambo byange bikomyawo nyongera okubeebaza mwena mwena ndoza mulaba lwaki ensonga eno tetwagala kugibaako tudde ku bino ebirala tubukire kiri tukyali ku nsonga eno kubanga nkulu abantu baffe bawambibwa bayisibwa bubi n'ebiri ekitala munaye tulina okubyogera abantu bano mas name and shame kati simanya kitenje ani erinnya eryo kati bwanawulira nti tumutegedde aba sente z'abasibi sogera ddala mubasibidde bwereere ne mubatulugunya n'akasente kabwe ne mukaba mwe mumegane muluba kati bwe tumwogerako ajja kubeerako eyafuula genda kuyita omuwala Shamim n'abakuuza ono naye yawambibwa eventure ne bamutwala ekigo naye mu dakiika bbiri agenda tunyumizamu lunakulwebakwata oli yakubira ssimu nali wansi nga kupaka enkadde nankubira Shamim oliwa nze njenewansi kupaka enkadde janguwa njagala kkula naye nga omuntu oyo ninga gwe mmanyi gwe nayambuka ngende mutuukirira omuntu oyo samusanga okujjaku okuyimirira ewantu nga maze omuokubira essimu ngenda okulaba abasirikale bajja bankoonako emabega kubanga nali ntunudde maaso kati oli yajja nankoonako nangamba jangutugende nemubuuza ontwala wa kyeyakola ngamba bugambi jangu ojja binyonyerera wa ku poliisi bwetwatuka ku poliisi ku CPS nebanyingiza mu woofiisi ewoofiisi emu mwalimu omusajja nga yambadde leeya nga bali babiri naye bankuba nga bambuuza emitwalo ataano twawulidde abannu kumugaba emitwalo ataano amitwalo ataano galiwa ne banzijako essimu bakeberemu ezo sente nga temuli ne bankuba ne bankwa batyuni mu mutwe ne bankwa batyuni kunoku magulu buli we basanze kati oyo omusajja omu nagamba munne mutwale nti netufuluma nabo bonna ne bavaamu mwe baali kati omu nakupa oluyi namala ne bantwala mu godawuni wansi olwavaawo ne batutwala mu kooti
kwe kututwala ekigo naye embeera eri ekigo baganda bange tusobola kukkiriza mwana wa munno naddala omuwala kugendayo embeera mbi nnyo teri mazzi teri paadi teri ddagala ne bw'olwala ate ffe twagenda otuukayo abamu nga olwedde babagambye dda abannuku bajja twayisibwa mu mbeera enzibu ennyo muli embooko ery'ekigo buli kyokola mbooko buli kyokola bw'okomplainingako oli mulwadde ezo mbooko eddagala teri ddagala bwe balawo basabye nnyo eddagala ng'okukwejjako nga bakuwa panado nalwalira ebyo nomusujja ne gunnuma omutwe ne gunnuma bali bakamala okukuba naye nga ne bw'osaba eddagala teri ddagala teri mazzi obeera mu lugoye olu mande ku mande lwofunye ku mazzi olwolumu wegazze n'oyoza n'olwambala nga lubisi embeera nzibu nnyo gyetuyitamu teri mmere bakuwa kamere bwe kati ate nga naye ekaawa tosobola kugirya emmere ekaawa enva zonyini zikaawa tosobola kuzirya bwe mufunawo ku sukulu naku ng'olw'amasimu afande n'abawa amasimu buli omu osobola okukubira nogaakukubire ku maama wo akuweerezeeyo ebiri kuba tebakkiriza mmere naye ne sente ezo tezituuka afande oba alaika yazisigaza kuba ziyita ku simu ye tezituuka tezogezaako omugamba kakambwala bukambwazi ne tweyanziza nnyo tweyanzizge buli alina kyeyakoze embeera eri ekigo manyi abakyala bo batwala kigo abasajja kitalya ngenda kuyitayo omunaffe omulala omu wamala saati ono bamuwamba ne bamutulugunya genkyali waliwo we bamusuula ajja tubuulira wamala oba alazeeko wa
He's speaking in pain. Okay, because it is better when it comes from the horse's mouth. It's different when I stand here or any other leader and we talk about people being abducted, being tortured, you know, it sounds like a story. So that's why we always insist, and I had some of you say, no, let him stop. No. It's important that the story comes out from himself. Then it is believable, then it is understandable. Because, you know, some people might think, no people, the leaders just keep wanting to paint a narrative, you know, a bad picture of the regime. So this is what is happening to our people. You heard the gentleman, he was wearing a t-shirt having NUP on it, and that meant he's a terrorist. Get him abducted, torture the man, and that's the state in which he is. And you see, for every one person that comes here and is able to speak to you, there's like 10, 20, 50 others out there that are not able to be here, that even fear the camera. Because you notice many of these ones that have eventually been dumped wherever. You saw stories in Chotira and so on. When journalists go to them, they say, the good thing is I am back. I don't want to talk about what happened. Because they have intimidated them. You know, they told them, if you go out there and you speak to the media, tuja kuchima. Ina drone ya kuchima luli, ina kuchime ina. Woyugete nebanda maulide, wawawuli debiche vikubandepo. So, abadja wanonebatu ulide api baitamu, tubasamu nye chitiwa. Ilanga tuwa tuwa kala tuulize, songezu. Tutengire chetikena maso. Chimfamula watapne tuwa gamanti, tuwa kala songeno, tukumeo, songeno, sema songa. Vekuzino diversions. Okay, we'll take just a few questions and we shall wrap up this press conference. Yes, Charles. Thank you. My name is Charles Mbrochigan from CBS. Yes, you are preparing for a retreat where you will discuss the issues of the speakership. We already know some of your colleagues have taken sides. They have already
handed over their agents to some candidates, and some of them were selected in one of the candidates' campaign team. Are you telling your people to stop, or they should go on until when the party decides? Thank you. Okay, thank you, Charles. Is there any other question, or do we deal with this and depart? Yes, Derek. I am going to respond to maybe one or two, then I'll invite Lewis to clarify on the question of the items to be brought, to who, and maybe if there's a phone number. I see Honorable Nambose has is passing on some very useful information, but I guess this must finish, so that we attend to that too. Honorable Nambose always has very useful information to pass on. I see her coaching this year. It's good to see you, Honorable Nambose. She is also a victim of torture. Yeah. We pray and hope that she recovers soon enough. Charles has asked, some MPs have already taken positions, and some have even been announced to be on campaign committees of some of the candidates. What we have said, we are a party, and our name is the National Unity Platform, and so we have agreed. We have had a meeting, we have had a parliamentary caucus meeting this morning, and the members agreed that let us all first take a break and wait for the retreat. So we shall, in our retreat, discuss, deliberate on this matter, and then agree on a united position with which we shall move. And so the members have collectively agreed to do that. And so that means they are going to scale down on what has been happening until we go for the retreat, we deliberate on these matters, and then we move jointly. So yes, there's been announcements, by the way, of people being on campaign teams. I had my name also as being announced to be on one of the campaign teams. For the record, number one, no one has asked me to be part of their campaign team. Number two, I've not accepted to be on any campaign team. And so I was surprised at a meeting where I wasn't to hear that I was on the campaign team of one of the candidates. I am not on the campaign team of any candidate. As a party, as a parliamentary caucus, we are going to discuss and we shall communicate our position after that. Derek was asking, how do we guarantee protection of the returnees? As far as we are concerned, we are saying these people are being persecuted, and we want that their plight is put out there. Because previously they were picked up, abducted, drones, tortured, when no one knew. And now we want to put the state on notice that we know what you're doing. And these people have been abducted and tortured before. If anybody touches them again,
The world knows. So we don't have a police force of our own to say, now we are going to give Shamim guards, NATO, and whoever, and whoever. What's important is we put this information out there. And the state gets to know that we know what they are planning, what they are doing. And should they attach any of these people, we know who will have done it. So the best protection we can give them is to put their story out there before you, such that the world gets to see them. And if anything happens to them, we know who has done it. Because anyhow, they have been abducted and tortured. That was, you know, away from the cameras, no one knew. Now everybody knows. And so we are putting police, security, and all the others on notice. By them coming out, it is to say, we are watching you. And that's the most important protection that we can give them. Very briefly, Luganda Charles Yabuziza, Ababaka Bafawamu, Baba Dega, Basa Zeo Saidi, Zabagendo Kubirako, what speaker, what deputy speaker, Unakuruwane yuku machat, kwa wituwa gambi, tuwa dinaka fuo, parlamentary caucus ya fe, fena ni tukanya, nga caucus, di tusale pleza, baba devalie yo, na wagiro no, na wagiro li, tugenda kuba norusirika, wiki ya, nga parlamentary caucus ya fe, ya NUP, tukanya kumisonga zino, tulawe utugendo kutambula. Kube chibina acha, fichiki wa National Unity Platform, tuino kubela United, tuino kubela umu. So, nga babaka tukanyiza, kusongeno. Ila everybody meeting na nanti kati ataba mu bali ku campaign team ze zimu na china gilinya la ngina lila ba nti ndi ku campaign team ya candidate yomu ito si chitufu na ngina lia nalidi yao nebila kumaulide teli ya liansa mekubela ku campaign team ye ila sikiliza na kubela ku campaign team ya mtu ye na so binaraba maulide na ngina lila wanga mwini ngamba hii bamba doho amiga silima nyiko so tugenda kukanya kusongeno nga ababaka nga parlamentary caucus ya fe mulusiri kolu then tuja pulire gwanga tugenda tambula tutya nga NUP deri kya buziza abantu bano abaze bawambibwa kati abako miwo tunaba obukumi watu fika NUP tetuina polisi na maje na ye tetuina ye mwe bana maulire nti gwanga litegere nti neto shamimu bamala na abalala bazenga bawambibwa bazenga baisibu mubi so kakati uliwa haba wambanga teniyama nyi kakati tutimanyi iko ilaka mmenti polisi na majina abalala tukatika kunotisi nga tuka amanti mimukula tubidaba anada moku hata kubano kwa neto kwa shamimu na abalala kwa tulugunya tumanyiti mwamiti mwambula nga mmenti ye tukatika kende tukakundemu nga nina kuita SG demo ichibuze cha how we are going to ok ya kuita actually nendo chukwa saganya atuli kina tambula kitya nemba ne njagala mbala gene bano kuti banja kusobola kuogera bamba yogera ko luli ina kadde muganga Karim waliwa ni Karim oyo waline wota jasebo na ye yawambiwa ne amtulukunya yabulira ko ku story ye agena atirira ne yetana atirira bulungi kwanga bamuisa bubi Male Musa oyo na ye bamuwamba ne bamuisa bubi abantu bantu babalaga yeyo security je tuina nti mubalabe mubategeere Sekirinya Godfrey oyo story naye ajibabulira bamuwamba ne bamutulugunya eriiso erya kono bali kuba ne liyiika kati aine eriiso limu ku lwabo abamuisa obubi abatujju abali mu uniform yaffe yamagye ne polisi Chimuli dirisa na ye twamubalaga kululi achai aina tocha max na muamba kiba muiso uwi tulwachi kwanga mwagizi wa NUP kwanga ya mba ni t-shirt ni kechifana ni ni chabobi wali ukona mwoti wafu kamusangu let me invite Aisha to elucidate on this matter how we are going to handle it the people that we are calling on to bring help so we can take it to these affected families. Number one, I would like to inform the public that already our leaders have started contributing, and thanks to the honorable members that have contributed this morning. Thank you for your generous contributions. We will encourage the public to visit our offices. Our office is fully functional. 8 to 6 offices are always here.
please come in here and drop the foodstuffs that you intend to give to us. There are many people who are willing to extort money from the public by giving false lines and fake lines and coming to you in person to collect money. Please, it's better for you to visit the offices and drop whatever you want to contribute to us here. For any inquiries, we have a general line here that you can call, 0200-9095-77. You have an officer that sits at that desk that will be collecting that information and giving information. Banafe, tubasaba. Mutu chani leko wano. Oboli ali chitalia. Kuhuwa ya kado jeko wano. Tubela wo. Ba officers webali. We don't want to promote persons. We want to promote the office. Come here, the office. Jangu office. Oturetele emele jono watu wa de. Omchele. Akaunga tukagala nyone tugena mista. Na watu waja kwa galo kulia kulia mbanyo alo kusibi unukoka. Waje wa sibi enyama. So, yona mtuletele mtuletele wano kwa office. Ebila la yona kuwa office line ya fe. It is 0200. Tosi ni kakosi sende siya sente. It's an office line. 0200-9095-77. Thank you so much. Thank you, Honorable Aisha Kabanda. All the way from Budambala. Hello, how are you very much? Line of faith, AR 0703-63-63-63. It's the official line, a collecting attendance of faith. It's a NUP, it's a UGF Chakosa, it's a color. Elenia, Eta, Daniel, on your road. Daniel, on your road. 0703-63-63-63. Yeyo kaba nange, amasimu manji, gebateka weyo. Abalalabateka neku messenger, bagudo pages nyinji in my name. They even carry out conversations in my name and get people. I don't carry on conversations. Ezikwatagani fundraising on Facebook. Please don't be phoned. That's the line we use. Thank you. Thank you, Honorable. Let's stand for the anthem. Oh, you God, may God uphold thee. We live our future in thy hands. United, free, holy, party together we. Oh, Lutalo, Galuete, Tulian Balengule, Tulian Balengule, Tulian Balengule, Oh, Lutalo, Galuete, Tulian Balengule, Tulian Balengule, People power, our power, people power. Thank you, everybody. Have a nice day. Yeah, that was a brief meeting for National Platform that always happens every week. They always update us where they have reached, mostly on the campaigns of a peaceful demonstration, other programs of the party here at National Platform headquarters, Kamocha. But you may have been in the engineer, Silabasimbi and Songa Satan Songa Soka, Yakulava and Baganda Maso, no Kuanja, Avantava Chadi, Macomera, Sakone before, every time I need Dranga, but the movements of the Kuan to roll Yaho, Avantuano, but it is Babagazako, Kutegaza, Eguanga Unanti, National Platform, Nabaku and Visit Vasili Kanga, Songezemo, Ogede Kunsonga, Jevaita Diversion, Oba, and Interview Java and Kumarama, Patuanji, but it was on the speaker, petition, Sovagandi, and Sue, and Songa Kula, and Songa Kuru. Then, being into the week, ya Pasca, to the week, Sembayo Mutsibo, Adanya Bakir Zanjini, Yachko style, ya Jesus Christ, Basazu Kravan weekend of Juayo, Kongera, Oksavira, Abantuona, Abalimu, Makomera, Havafa, Abalimu Benin Zibo, families as Gadewiru, Matavina Chakuria, Ramukoli, Nunavasa, Bunga, Babaka, Wajit, and Nob. No caucus team.
ababaka bichina cha national platform bakulemberwa mu secretary general wawe sako no mugezi honorable Joel Senyonyi basaze kula ndibo bete maka katono kibaina okula abantu basobola kudukira ama families ezo sako nabantu abali makomera era mu nsonga eno baba baka basazeo okwetema nsonga jaba tatugambye wabala ne basaba abo bona abasobola kubante nabo basobola kuba ko kibawayo mu mutima mulungi mufune obujano office basobola kuwanga bebolako nabanso binji nyewe tso okogerako tetsa kumara ensonga zona testimonies mizuri de neto na abalala bona ngabogera binji nyo twagara kwebaza principal wafe Chaguranyi Robert Center. But you can't imagine who are we of want we can host the president online nara la sawa namba ya press conference. God bless you. Thank you for loving Ghetto TV. Thank you for loving National Platform. Thank you for loving Robert Chaguranyi Center, and we will always salute you, our president, today and forever.